iranga tumaga mantino amanya chiko madras as usual twalochinga kuota lafrikana mwache wa mulungi nyo era kati ngo lwalero tutandikide jinja abantu bayidinda abantu bakende kusa 10 nezi 12 bibaze ko research bitone tugaya kusanga waka gwaile tole chona chona babijango cholese omanyikola chumayikuba sama omanyikubuka omanyikola chi buli kimu kyosobola okola jango cholese bajaji wa pepe tekesa da namulindwa namulindwa wali Irene Nambiru Alex Mukuru bona bana experience mu kebakola so mwe naba na Uganda we are good to go tandika okay nso ganta ile ku mapa banu mi premi kono cho app na babuluga betu kole yo mwe bale mu fune sirap nizo wakabi omubi akaluba mutamane wa washap mwe bazo omusado kwe kula kagala jikama rap tokotaka tokotoko mukutoko pulira ganta tokotoko bugutugwa kuzina misanda tokukupanda kula jaka tokotoko meme tuka ndika kaluba kale chimara chichi cho badoko rapping what rapping aha okay njaguro kijoli na abarapinga mu 12 so a rap speed in Lusoga pardon rapinga speed mu Lusoga so kibadde tekiri wote kibiranga huko tekinna bawo mu nsi yonna na rapinga nedda semwa we kasose yesa yenyenyawo gwasose yenyawo waliwe do chongera masa yenyawo pakawo pakira mpaka kufa kwange kale paka kuangula yole sechitani biba do rapinga bibio yes sir biba de bigamba chi bitegeza bade nyimba mu lusoga nga ngamba anti nga bigambo chi olusoga rundo tadde ku olusoga ndo tadde ku mapu byogere nga bobaddo bimba nengo yogera byogere ho so gand olusoga ntaire ku mapu abantu mi remi kono show up na bavuluga betu kole yo mwe bale mufunde sirap ze jaku ba yeso ina style atera speed yo jirina boganti mubasoga boss yenze nyawo nesungo kulaba ku e Kampala nze sagala kuwa yes yes sir kubanga kyokola sir abasoga munsi yonna uloza bali bameka bali bangi so ngabameka bayinzo baba sokane mu mitwali jisema emeka mitwali onga nga nakakadde kawera so akakadde ka abasoga so kali nendo yimbira akakadde ka abasoga ako olabo bono vaongo oli mulamu bive mwe bya basoga nina no luganda sebo na yemba dai oluganda na lulu viko ata baganda atebo bali bameka genda ogaziye ekintu kyo yeso kisuka basoga yeso kisuka baganda yeso kisuke abadugavu wa Afrika kyeyongere ya yeso nete chikugana kuluyimba kusigalanga rurapingira sitegera nyawe era nkuba nimi satu zona zikole gendo polishinge nze nsubira tujja kulaba e Kampala kalina kigende ku level suka Uganda kalina yanzi zanya tokotaka mukutoko pulira nga tukira otokota oyinzo sirira oza iso kuingira Kampala kachoga kujja ogundi oli yani nambali ani kulu kuta mini bene bene kuba mini bene yani ya agent na agent kuya kero kujja bonera obarumbye obarumbye niyo nikunyo zagala zonna Paris Uganda nikitwagala nyo bowangula akakadde bowangula akakadde bowangula akakadde bowangula nya yes bowangula 10 zonna zonna yes okay yes one bandeta dada kabaliga omubota bota omudoto ate omuferebe omuferebe omuboda boda dada kabaliga omudoto dofi ate omuferebe ferebe dofi dofi wabanje ogera tuyimbira tukolera ki sorry I'm a comedian you're a comedian yeah. dofi yeah. kale yenyaba ah oji banya ndana ayogere bintu bino aye banya basadde batutegera waida wafuna omukazi omukazi gwofunye omukazi tiyasoma iwo mwene oli wacha kubiri omukazi yakola P7 ayagwa kati buti oyo muri mu fio church mzee igwa ah dofi ni omuferebe dada kabalida omuferebe nzurali ronda be kitone chicha budamu bade ndigenda wali anti tetuina budde bunji mu seconds asatu ina kubango bitulaze ni tulaba uyingirawo so chibulamo ralero so ija kubanno olaba tuganyu sekisa osekabo kunywa mudachi ke esatu zokwesesa yenyabo tegezo chabulamu yenyabo kale ngende maso ovuddemo abakusanyuma
Mwese kusonyiwa yenda yenda. Tukweto ndiyo mfele vyo mudofi. Hei. Mitibu ania bikuwa? Ania kutumia mitibu? Abangu wa muna babi mpa. Chuma sivu sivu. Yes. Ndiyo kisa kwa mwako kuja. Ndiyo kwa kuja tukena kudami. Yes. Chuka bulungu. Tata gotulete dekachi. Mbalete deo acrobats. Acrobats? Yes, ne magic. Magic. Baku itani? Bampitam, Master, Kiju, Limon. Kinchungu? Kiju. Kinchu? Yes, sir. Okay, muda chikabi tuweche usingo uchugamba chitsinga. Kale. Yeah, mzaitsa yes. Yes for me. Hello. Hello. How are you? I'm okay. Ogera tukolera chyo team already. I'm going to dance for you. Yes. And I'm going to entertain you. What kind of dance? My dance is lyrical. Lyrical. Yeah, and it's versatile. I mix so many things. Okay. I don't know if you're are you dancing to music? Oyogera Luganda. Yes, sir. Well, nice. Oyogera mu Luganda byogedde. Okay. Ayari kabi ma oyogwe atoli. Okay. I dance, but with a lot of. Byogedde mu Luganda. Okay. Nzina nga nteka mu ebirungu bingi okitegeera. Nchikuba. Stegea. Like, okay. Tobu uzanga vantupa kusinga vukuru ntio chitegea. Yes. So nyo wata hata. Oyo geranga na hava tuna baka uchitegea. Niyo kwa mtu baba kusinga vukuru. So nyo wata hata. Toyo gira ntio chitegea. So nyo wata hata. Tukende mas. Yes, please. Kale, tukende mas. Okay. One time, two time, for the big boat. Your boy. Okay. Tuyanza nyo tuyanze. Wagambe gwani? Banji ya bazina. Edo uli muzindi mulungi. Katulabe. Walachiba na agamba. Na ikuunze. I'm impressed. And it's a yes. It's a yes for me too. It's impressive. Hello, ladies. Hello. Muri bachara? Iye nyabo. Musembe lakwali. Baba ita batia? The socialites. Wanji mama? Oh. Ye munange. Group bagita socialites? Yeah. Echitone cha mochi? Comedy. Comedy? Iye nyabo. Okay. Jaku siba mwebya gengende. Emile moje kusingi damaka. Mubadde chigwe. Akize. Afudde. Afudde.
finally. Aliose oyo mawonye mwechwe kabye ate baba munaga nomye omuntu atayomba munage omuntu we mikwata munage gachikoze bubi omwana watoyo munage chikumi wala mwana kumyo mugo munage naye abadde atagala nnyo nga tatula abadde tatula nnyo nnyo kugabanga ye aliawo bwatyo bwatyo ndoza mwine kitone mulina ddala ekitone era njaba wa yes kubanga mutukwaptivetize mutukwatiddawo bweti twagala okulaba ekiddako temubo wanno kubanze ngenda bawa yes yange nsuubira nti munja kujja n'ekisingako awe nange mbawadde yes naye kimwina okukolako okumanyaani ayogera ddi nemulema kukoonagana netutegera bundi story nga webeetambula nti kati tutegedde twabadde kubafiirwa bakoze bati machas bibaayo kwega muwandiike mubiyitemu mu rehearsing yes. Mugenda okujja nga muli ready it's a yes from me tweyanza enkaaba eyo muyiye enkaaba empya ku mufu awomuya huhu byonna babikaaba abayaye gwe enkaaba gye mubadde mukaabamu eyo ebadde etya munziriremu katono munnage munnage onaakaabya ekyembwa munnage kinnumye onaakaabya ekyakkapa gamwe mukaaba muli bakaabi yokyo mulina nda tulina bingi nnyo mulina n'ebirala mungakasa abaana munaabayitako abali kampala nnyonaamaolunatuwe kampala munaabayitako mufunye ziyesi njagawale satu mwiseewo kali mwesetinge osegera niggwe nkola n'ebiro olimuka yajja lwabizigo kale tubaagaliza buwanguzi bwokka emiliyoni 10 muzirye alhamdulillah jebale sebo kale sebo kola kyoyagala otukolere tekuzina n'okuyimba zina tulime yasizimanyokoya ntunulilantunulilanze bugana nkwakwekadewekukuma atalatunubankutuma gawudumamizomimbayo gajanza embalasiyinjivugemurezi abatatwawulemu oze kuzina oba kuyimba nze kuzina nga ate gwenyimba oze kuzina nga ate gwenyimba osooka kuyimba olyoka ozina oba byebyo byokola mulundi gumbyo ndi kuzina oluyimba lwani oluyimba lwani ba John Dark ebigambo bimanyi yes bitya bakayita obubadi byogeddamu bogonansize ndi oni bunogo bye badibado ndi oni bunogo bwakyo bogonansize ndi oni bunogo bye badibado ndi oni bunogo bye z'obubade ndi oni bunogo bye badibado jajaja manyazinaka dansi muwakati yomenyekanza zolankuwanelizidi abali mubuzonda mugulajo kitunyaso dabele nimunamugombo kati imunamugwano okubandiramanye akala aka John Black aka John Black akala oyinayo komanyi oyogera bwotyo naawe John Black watyo bwayimba kakati oyinayo akala komanyi nyawula nyawula akamotoka yimba bwako mazima mubikula sikali wamenya bikuba kutabula sikali inoga wangagula kuinaina muguka minalaik yayaya nula nula agamotoka obele makanika mbele motoka gawundagalila bebi nkanika yayayaya sebo nula nula agamotoka obele makanika mbele motoka gawundagalila bebi nkanika wade ngava wola omukono gwe bebi gwe gwakuba nze njala kulaba kampala ng'oyongereyo n'obuyimba obulala so nja kuwa yes kubanga ozina bulungi oyimba bulungi sitalio sigirabangako eyokolayo batyo olulimi sigirabangako ensanyusiza njala kulaba kampala kumita yes mbadde nkusaba kwongeramu wanje tulina budde bungi naye ekyo tukirabye oli wanjawulo simulako ngayimba wadde ku stage naye justin nze nankolesa kitone kyange
kubukede TV. I could see the sky. Sit down studying things gather walk about. Yes. Akaita storm is over. Yes. I was in a hotel room. I could see the light. In the end of that big cap, I could see the sky. Stardom studying things gather walk about. And my heart be crying, there is a mean loves me. That's enough. What's your name again? I'm called Fahad. Yes. Fahad, do you know the lyrics to the song? Yeah. It's called The Storm Is Over. Yes. Do you speak Uganda? Yeah. Akaimba kani akaimba? Alakeli. Alakeli? Yeah. Yes. I was in Lutalo. Lutalo? Yes. I was in Lutalo. Hello. Hello. What are you doing? Ndi bulungi. Bakuyitani. I'm Respine. Ngenda kuyimba Siri Muyembe. Siri Muyembe? Yeah, by Rema. By Rema? Yeah. Oe sendizi mulusu kwa unku kireyo Ndeye manya chevi nyonyi vigena kumuwa jogola Nawe ranchi we kunya One kwasa ni wono suwa Songa jempita dekaba sajaba te gangalo Mbeja konga bango berera Bakambu walira bansekerera Mumakube misana nechironga bampana. Alright. The voice is okay? Yes. You have a good voice. Voice. Oina ya kauluzungu kwa manye? Akauluzungu. Yenyavu. Kalimbaji. Bonji mama. Ani? Yimba yokamu. Demo seconds abili kwa. Okay. Stranded, reaching out right now. I need a miracle. Hurry up now. I need a miracle. Yeah, yeah. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. Good. I need good, you. Good. I need you. Good. Kali, welcome to Gwan. I'm Respine. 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 Yes. Manye muyimbi kwa ita Tracy Chaplin? No. Tomani? Yeah. Okay. It's a yes. It's a yes for him. So in a 3 years, to Jagane Kampala. Okay. Jagane Kampala. That's a privilege. Thank you.